Everybody say we larger than life. Larger than, larger than, larger than life. Miro mulungi atochi goka soseko mama. Chiganda change chiri London chimmire mulungi atochi. Mama Liam. Kwagala nnyo. Edisene agomaje. Mama Liam wange. Ayo maje. Will you share the Bombo Clat video, peeps? Will you share the Bombo Clat video? Nabagambe just kabere kongo sharing just emirundi etano. Mirona naye ko ali mulabi. Nasuze mu juice. So bwenja kenyanja kano akabisi. Mumanyi buno obwenyanja buno obubisi bwajja mu bicupa. Mubiyita butyo obwenyanja bwatunda mu bice mu bikebe. Manyi buli kumacha buba nkolera ngeje bubamu omunnyo. Kati mbani nokukala nesoka mbaletera muko. Mugalabo kenyanja. Mama kalanga lutalo kano. Kano kalanga lutalo. Kano kalanga lutalo. Bagenda kujita one bite one people power government. Kano kalanga lutalo kati ngozi kwasaganya bwoti. Zibanga pizza. Kati ngozi kwasaganya bwoti. Sharingiraho video. Sharingiraho video. One alida. Yes. But also want to say big up everybody that watch the Bombo Clat video. Yengo liyo limu chalo limu kazo limu sajja nkwagala nnyo CM waro ngambe volume. Mumpulira ba volume ba Julia mudage bangalo ngambe volume. Mumpulira. Bobo mpulira volume dage chigalo bo tiba mumpulira. Mikiru nkwagala nnyo rasta bobo ulira volume eno bobo mpulira bulungi daga volume bangambe boteba mpulira. Mumpulira bulungi mbulaka bobo mmanyo mpulira video eno ngo mpulira bulungi nyiga mirundi 5 nabagambe dda nyiga mirundi 5 owulire volume yeyo banange waliwo agambe volume wali kalina simu mbi volume yeyo Kanje Everybody say we manga things, we manga things. Kanyoka baita kasemba katunonyo pereze gwanga mane basa kuweza gwanga atejale nnoma. Mayima nasajja beta kubenga ngange njade kuzeti. Gatoli muka yara. Nasuze mwechenge. Abatana n'abami mwena mbagala nnyo kyalinga video eno big up CMwe. Yeah. Ngoyina omwana tudde P7 n'okola ebibuuzo n'ayita nkwagala nnyo CMwe.
nabe bebe kula posinga mwala we yayise Kyakabinyo kireva dia kwide mutabani wo luyimba Kyakabinyo buli muzadde yenna nga oberedde omwana nayita Kyakabinyo abanonya school fees oba amataga abaana gagabalemye okufuna Kyakabinyo ojja kuzefuna mukama ali naawe. That me tell everybody, you know. Gulomaka, we just believe. You understand? We just have to believe and have the hope which is stomaca. You know, people power. We believe we can change Uganda. Buli muntu yona yena video yalo sharinga emirundi 5 nyimire kyabaita relax vibe ndandike nani ngasina daga kwogera ku bantu banana so kwogera ku bantu nganze ngira soka kweyogera ko because there are rumors circulated walo omusajja kuteka video you know amanyi ngomkulembeze wafuya yogera ati omuliro gubo kyalebe fula batawulira. Because if we have a bunch of people bagenda mu works wange nakoledda ne bakayiko kwata mu video babutambuze nakola video 18 during the reigns of Brian White and wala rare byali mu video Bobby Wine versus Manyi Brian White ngalo bachamba kasente Brian White achamba kasente and that was in between or byali biwonga tisibya Bobby Wine versus Museveni because that was Bobby Wine versus Brian White ngolo ndo funeka kasente mboliza Brian White kasina laba na musana ati Bobby Wine gwe musana idade taka amanya de subi obaye munyenye gwanga ngolo simlabira yebi nganja simdimane minded ngangaza kuko mumanyi spenge ku sente ngawe mumanyize ku sente ye mama yetatu aho ngate ngenze eri wa Brian White kufuna kasente ino video ngandi wakungati munumba Bobby Wine no fune kasente raga mulumba nga bampa ku sente but that wasn't the China kuchichini yakoleka na politics wako atena lisinda gata kuchisine cha people power quote me right na lisinda gata kuchisine cha people power was just business man on internet yo so omuntu atambuza video ya Bobby Wine ngasimanyi munumba Bobby Wine yes nalumba Bobby Wine nali nkola sente za Brian White ebisere byali byantu muno bya politics bino betuli mu kireki nesinda gata ku people power by the way nali chali mu FDC I was in FDC Brian White yanzi jo kumpa sente had that me tell everybody no so omuntu atambuza vundiza penge na kubulya kaje kimwa abatu abasinga mu yebuzabuza no mulyo kubocha na bagamba wano ze musajja akola video ne mbabulya abaze bagamba all of you young kids abakola bu video muno unless there is this young man called Moyoko Gangamza and Fred Lumbuye be bantu bengamba nti these are political merchants ne bemba neighbors bajja college Fred Lumbuye guy bamwita Fred Lumbuye muliza is a very good young man msajja mukulu nyali informed no mula bamwita Moyoko Gangamza when it comes to entertainment and that is a MC Rich is the king and that matter you able to see manyi abona simanyi mukula anyway mumanyi wachina va mu FDC yakiza besi jimanyola ba video mumanyi wachina va mu FDC nga sitegera kintu kyo nkubereddewe ebisanja bisatu abantu munanduli abu video ko ebuli ku Facebook zange babuloza nimba nenge je buli munambulira 46 mutandise lero nabere okiza besi bitu kyoli okulangiza sikitegera nabula mo okubeera nga bambulira kiza besi ekyo kuba kiza besi olwe ebintu binajanga mbulirira abantu abantu benzinda banga mulinga gune njale mulinga cheche so the Brian White yanzya mu FDC okundeta nenga okubeera nga nvuma buli kimunga kye kinsasuza nenga sali nga sinde katana kuchinde cha people power katika tonda nagenda nzibula amaso kwati me right mukaba nagenda nzibula amaso nenda be kisinde kitambula ekirina kiba ninajusana fuck by your video bulaba ndajusana kujusa chichi ndalindo kuba kati yo video Bobby Wine agenda afuga zibayizo okunsiba ba treason kuba mnavuma omukulembeze kuba already agenda kufuga au navuma omukulembeze so baganda bange mbalabula enyale mwekola bweti wata sola kugula muntu emusiza akasa nze sikaze sola aha tugende mpola baganda bange navana nkola video wano nembagamba enyale mtesola kuwa muntu sente zicho sabulamu ne mugamba dwe nembagamba newe tubanga enyale mwekuwa sente zicho so bulamba nabo nabe mugamba katuvumya nabo obwirizi fula ndabavaako lwaki ndabavaako nti nakimanye tisobola kubawa sente bukyusa bulamu ngotogamba bebe kuli ali bade Eva agamba mpayo kusasi yali badaga manti Eva mpayo kuwaka sente katone ncho josabe takuwa sente zigenda kukyusa bulamu ncho osirike ngena kuwaka example z'abantu abalala twalina mulindwa muwonge ali akola ku TV ne bamuwa bucholo bulali bulya bwali bucholo busente bubamuwa just ne bambuzabuza yafanga mbizi may so rest in eternal peace ninga tandika omulimo gwakabi gwe webuuze waki buli muntu wa NRM ate biri mu bloka lwaki biri mu bloka gwagala kwagata ku NRM kubulya waki okufuna sente za 7 biri mu bloka ntani sente DJ Michael mnasomula bakoza akatambi ayomba ne Balamu ndi Balamu ayimiridde mu kubuli nze nali nkimanyi tebaba wante
Museveni akuwenteza kwagazacha nebe mfana bibawazi bayikanda bangu manti bamuwadde ntasobola kukuwanteye ngakwebazachi ndobwebaza kuwadde nti simanyi 13 gwe big eye omuganda akwebazachi Museveni akuwente ngazi kuwira ki Nenzerawo ne nalaba nga batasobaga amanti babawadde nti nasekerawo So King Mike okujja mu kamera ne weyabe n'ogamba tebatuwante share this video n'ogamba tebatuwante batuwa just million 3 bagamba mutwebaze ente nze rudi ekyo nali nkimanyi Teri munyankula iza kuwante yabwere gwe muganda gwe Mike akulide wali kustere yajiriza mbata ngaba kuwente bakwebazaaki ngaba kwebazaaki So obuzibu bujira we wano oyomba ne balamu nti balamu alemedde mu kkubo lyo ngenda kukubulira ensonga emu Oza wacho omukulembeze w'eggwanga yakugamba ngenda ate nakamba bulike kino ekintu kimu lwaki King Mike we bakutwala mu State House omukulembeze yakugamba ngoye Mike abona abasajja bakutwala mu State House zenjogera nabo zenjoga ne babbalamu bakusasira bonna balina amalobozi gange nga mbasaba amajja Bunamba majira zero neseka nda message zange nesuna neseka yamba bana basajja Tudiri asika kwa garase Era bakimanyira mu nzijja onenzi basaba Nenzi ya message zabo ngamba katona afida musiru wali kye bayita olukokola Mike ngenda kukulya jagubo people bag ngenda kusoka kusomesa enyale mo chechi wali kye bayita olukokola omanyi wacho omukulembeze gwanga genda mu State House n'agamba nti nkoye Nakugamba nti nkoye kusasira ajja kuzza Lwaki balamu gwe waddayo bakugamba nti balamu akoleko Balamu byalugaba is a business man oli musajja munyankolo oba munyalo oba mutolo oba muki abo abasajja Museveni bakulagana nabo goli muganda Era bagamba bugambi njono masikini tosobola kukera kumacha n'ogamba nti Sheikh Usazo yagala obukadde bisatu mu president Museveni abukuwa kwebazaaki Iyo bakutega balamu ne bakuwa emitwala milioni za 3 ate kamba buleke kiri kimwana tudde mazima milioni 3 awe Uganda sinza kyusa sikyo obulamu bo tudde mazima njagala omuntu ave yanda geri city ndi bino Museveni akwadda akabumbike sente ira ko bano ba businessman abalina zi strategy za kabinda kulita waliwo omuntu kwaba bayibbi gwe bali bwadda akabumbi ngakabwerere Bebe kulo no simwaga ne musajja mu yayi era mumbulize video bebe kulo musajja mu yayi ngasinda genda wala wachi mu yayi Yachi manyi Museveni agaba cholo agabira ddala cholo kati bino byeyiya nagamba mpayo ka project ka big kameka TV na akubayo emitwalo jane ja dola obubumbi ne abwezibikira kati mpayo ko temulina obubongo mumuloza ebintu bya kusaba abaludde mu kusaba bagenda ne basaba nene mu kusaba oko mu process yo kusaba banonya mu project bwabwe bakole ne bali okufuna State House eri mu sente State House kyali mu sente Baba limba Museveni tasobola kukuwasa ate balimba kamba buleko kino kimu Mike Rocha akabira bwere Tewali sente ya State House katayinza kyusa bulamu bwo banaganda bange mwe nabagalo tundo obutimatima zibakoma ku milioni 2 milioni 10 milioni 5 kupangisiza bwa apartment tosobola kukola milioni 5 mu muvubuka munange ngola ba video eno wafeyo omuli we bagamba nti mpadde yakabo bachi bagamba mtu kazitaliko number plate mugamba Kenzo bamu wa sente njagala Kenzo ndaga zisiti nga bamuwadde bilioni ya sente Mayinja mungambe bamuwa sente ne mayinja bamuwadde gundi agafuna recreation center mukono aberenga Bobby Wine mbuna hata nko kuwamba mbuna ayita abantu buli kusumanyi obatu tugambe kali tugambe nga independence abantu bagenda nga yasabe kifo ekifo kye badda asabira kyagala bamuwe president Museveni amuwe kiri muntu obazi bako Bobby Wine mbuna babireko mu ne beach kati yo mayinja ye abazenti asobola okufuna wakafa akalungi ngako n'aka reclaiminga n'aletawo ekifo nga kiringa beach oyatandise okubala ebinene ba asani nduga bobe bagala sente za video sente ya video sibanyi mzee sente ya video ngendeke Dubai shooting mu mato we bali tugenze ku musajja go bayita Big Eye oza Big Eye simuli nako buziba disiyanga manya nkwase nako Big Eye kati ekisinga okuze santi bakukubya obucupa ubakuba obucupa zenne unya n'okunya babukubidde site bakuba butyaka kibadde mtamuze video bakuba butyaka chupane bakakubira mu kibuga kusibanyi ku Freedom City ne bakudusa mu dwaliro lyentebe kuliyeriyo lwaki bakudusa entebe ku dwaliro kuliyeri nanye State House ate no bananye kamba bulize ndasoka kubacha neva ngamba Big Eye talent egenda kufa abogezi tusura kumbulookingo kali yango gitote pozingo sazeko internet nejine emikuru gyenyimire I will always be karaso ndasabulasa
ekibawo kyenjogerako. But you guys need hit songs. Ate hit songs abantu balina zigula. Bwe baganda okunyumirwa. Ate kasita baganga baliko obuvezi fever. Nobeerako kintu kyosobya abantu ne bakugalira. Ogenda kufenjala obulamu. Kati Big I tokyasobola kuddamu kukola wantu wonna. King Mike tokyasobola kuddamu kukola wantu wonna. Lwaki Bobby Wine government ebukubi obucupa obuli invisible. What a statement. Yeah. Bobby Wine government emukubi obucupa obuli invisible. Mwe mutalaba. Naye buno obucupa bonna bakube Bobby Wine mu bibajja bakuba obuli invisible bwe tulaba. Era mwe mujja okusasula. History mumulabi. History mumulabi. Nze nakutona okutulia nga wefudda wa yebaseba sawo mbola zana okuta kati ne statement ze nyini ze yakola ziraga nti that was fucked up. Kati kabuliko kile toli muntu wa people power yakuba nemba boni nga Big I. Mustage managing obucupa obwo birimu okunyumirwa. Omwana wa people power wo muntu endaja kulaba bakuba obucupa nga tabakubye obucupa go abalese Big I. Quote me right. Omuvubuka agenda kulowooza binyuma. Wagenda kubeera bako kuba echupa ya bia ngeri muno ulindako bagenda kukuba echupa ya bero ng'ekyali muno omwenge omanyi bino bintu kunyumirwa muleeta abantu ne batandika okusiga ekifaananyi ekibimba wagizi ba people power kuba mwagala okuyita amagye w'omukulembeze statements zonna ziwulira ku stage wulira statements ezakola ku stage ndi munauganda munnange ndi munauganda munnammwe ndi waddembo wagira ayina statements zeyakola nga bamujja ku stage baziwulire mu video. Statement ezo ziyita amagya. Tugende mpola. Statement ezo ziyita amagya w'omukulembeze. Ndi mukunda nange, ndi munauganda munnammwe, nze wadde mudde mulabe video eyo nga bamujja ku stage. Statement zeyakola zali ziyita ssente w'omukulembeze. Nze ndi musajja mugezi. Nagamba kale bakubye obucupa bwefukamiza. Nekyo kyoyogera ng'okutaka zino. Statement zeyisaamu zimugaggawa zambu ziyita amagya. Era ensonga kiba bumukubire. Kati bakubye akacupa. Okuva ku freedom city. Not duka paka mudwalio lyentebe. Wacho duka kudwalio lyentebe linanya state house. Awo naone wafate wali wodwalio. Olwana nkuwoninga Big I. Eno trade je mwata ndikeyo kubiranga mwete kate ko kipati baba kubi. Tutanso okujimanyira which is okay. Era ne kirungi ndite wacha aliona muntu ali awo muna agalabanga mawulire. Now this is a warning my brother. Ekintu bwokinyumisa mwenza okuvaamu ekikyamu. Ogenda lumu ku stage managing abavubuka abakuba obucupa. Kwanza sibaina obucupa obwo gye buyita. Era nga tanase kubuza abantu babivulu twetaaga tugenda tunonya sales abantu batunza sente mekabo ebyokunywa batunza amazzi genkana kigero ki obucupa obuvaawa because is the time kokubira police if I was the head of police we Big I single oli mukomera that is inciting violence gagojeretedde nsoka ne nonya abantu abakoze ku byokunywa ne mbabuza simu mpako bintu mumpewo muwendo gw'ebyokunywa sente zo mmoje mbiwondo by'ebyokunywa amazzi batunze kigero ki nesoka nonya obucupa obwo gye bwavudde. Waliwo batono nyaba ndio kabole kule kile kintu bituvulunye Uganda abantu abasinga bekonokera mwingi kizibu nnyo okugenda mu Uganda yo nosanga nga abantu abasinga banywa amazi okucupa bwa amazi yewa kicupa bwa amazi temuli omuntu ayinza kwata kamba buzi omuntu ye nagala okuba omuntu akacupa era akasuka muka amazi nokasuka kicupa ka amazi bobe n'obuvumo bokachuka kicupa ya amazi atole kicupa y'omwenge ne kusigara mu ngalo okasuka onte akacupa ka amazi ecupa y'omwenge ne kusigara yo mu ngalo ecupa y'omwenge kusigara cha mu ngalo. Neyeze mbawoninga bavubuka mwe ba Big I and quote me right. Nze bampita peng. Nabagamba ira kusigala wanu soja wanu amekuita likuno pake mulimbo obutwa. Mutasera propaganda mokwata video bangu tono obukande mutanso butambuza tambuza ebechi yungwe. Mujja. Kubanze nabalemwa. Nze nabalemwa. Era mbadde wemeka 10 nga nze kalibe era nabalemwa. Nyakutendeka amajire nagamajye gatasale dayirize nyakusigera ndikaliba. Big I ngulabula waliwo muvubuka agenda okukuba echupa ya bia. Ngalama nti binyuma. So wachi mbera ne chupa ya bia nga ndi wano nyimide nengo buchupa bumpitako. Atenga go abupangisiza waliwo agenda kukubira ndale chupa erisali fotole. Tebajja kuwa sente. Buza mayi kubya mukoze. Tebajja kuwa sente. Tebagenda kuwa sente. Kati balamu bogamba nti King Mike naye bogamba nti balamu abalemesezaayo. Of course mwe muri bagana temwasoma. Osoma wa King Mike of soko funese nezo obwerere. Bano babalamu ba businessmen. Nange manyi mulimu abantu bebikono modde ya ne makubira simu ne tusekane tuwa nomulaba ngera gasiya addawo natekayo lukokola basobola okuddawo. Oli omuntu gwosobola okulaba abantu asobola okulemesa sente yesimu ebiri. Olwensonga mwe temwagala kukola lwabira akabondo k'abantu abatagala kukola. Wajja kubeera weera abalemesa. Wajja kubeera weera abalemesa. You understand? Kati ngeze ku Bebe Cool Bobby Wine asinkanya omusajja gwe bayita Bojo Bantam. Bebe Cool ne Bobby Wine
Kino kikana kubeera nya political ina kwogera ku ngeri gyendowoozamu ebintu byange. This is why manza buli statement gye nkola ku video tambuza video eno nyiganyiza emirundi 5 shares kubanze kati nasigalawo bw'omuwano njiga shares emirundi 5 nze ngende maaso nabone nkola video wano manza ebyange nze njogera mpola nze njogera mpola siddawo kutiisa tiisa abantu nze bwe kyenjogera njogera kituukirira nze sikola video nendisa muntu nti gwe nze buli kyenjogera kituukirira nava nenkola video nembagamba bannaye kintu kizibu nnyo aliwo omuntu gw'osobola okwepangako naye ng'omuntu akunyiiza bunyiiza neba underestimate omuntu gw'osinga emyaka oba gwayingira mu kisaawe ky'okuyimba when it comes to scoring yasooka mwangamba penge mulina bintu byammwe ne bebeku nembagamba mwembabuulira waliwo ekintu ekimu kye mutamanyi ekigenda okuguka mugundi omusajja bebekulu agenda kwewa obutwa mu myaka egijja ate bebekulu taba kubaako ka support ka Museveni singa bebekulu alinga katamba siti mulwadde wa sirimu naye yandibadde yasanguka mu kkodda kuba Bobi Wine kati position gyalimu ereetera omulabe w'okubeera saa zino nga singa yeewadde obutwa ngenda kukubulira kakikyo musajja navaayo ne mbagamba nti nze bebekulu gwe mumanyira ku interviews zaakola statement muntu gwasinga okwaidolizinga mu bulamu buno bali bamuyitanga Buju Banton. That me tell you peeps. Omusajja gwe bayita Bobi Wine uyasooka okukola nga bikola buli Mr. G ze manyi omusajja yasinga okuteekanga y'ekikono nga tasulira bannamawulire okulaba ng'ennyimba za Bobi Wine tebazizanya ne Mr. G yalinga Bebekulu nkubuulira no malice olwo Bebekulu atandise okufunamu akasuwala kali nti omanyi Bobi Wine ono yagenda okuyingira Jamaica eyo tetwali yamusuubira ntagenda yingira Jamaica nze mbadde mukwano gw'oli kyali nga lyamala okuva project za Mr. G basindi baali bonna musajja teyeebakanga kutulo nga kiremo nga kyakusaaga nga limu n'okuzoloweza nno ddala tekijja kukola Bobi Wine alina kyali bamuyita Stampede ali a promoter aliyo Jamaica gwe yeekwatako amugulidde enzigi ze Jamaica eyo and that was when he was just an artist. I saw a friend trying to fumble with life. Ageza ko kuchikolize by equalizing. Alese bilevuka you said remember ya biara DX by equalizing. Akwati mukama tali afane. Era buliwako le chiri wa chiri afubekte se chigana. Era yakubo buyimba bale sema about bend over buli ya bozanya music zo gamuzanya matali. It is rubbish. Era yabwewuliriza buli kusimunye. Obulamu bwagenda mu maaso. Zembabulira. Obulamu bwagendera ddala mu maaso. Omusajja nava mu by'obukuyimba nasigenda nafuuka politician. Mukaseera akenda gena okulaba nga waliwo Buju Banton okubanga bagenda kumuta. Bobi Wine Bebekulu nasooka akola post. Banyi Bebekulu yasinga kwagala musajja gwe bayita Buju Banton oyo. Kuba yali yatuwonekako kufifinga Bannayuganda nti yakusala ticket agende Jamaica alabe Buju Banton nga bamutadde lwakuba birimu visa birimu process ebintu ng'ebyo kandi omukwano gwa mukulembeze n'ebintu ebimu byali yabiremisibwa munansonyi ofune ku lwendo lw'otuzi. Kati nyaku sindika message ena wa musajja gwe bayita Bebekulu. It's not a political message. It's just a message ya bulijjo. Sigenda kubeanga ndibako kyengamba nti oba ya bulijjo. Muganda wange nakuwoninga ko kolumu ne nkugamba nti ya brother. Ebiseera biribu we mutini yakuleeteranga sente n'ozigoba n'ogamba bwezo muzitwalire Bobi Wine. That was the greatest mistake you've ever made for your career. Abasajja we baviranga eri basamuna nga bakuleetedde obakubira obulango n'obazoleya n'obagamba nti ezo sente sizikolera nga mugende ekamwocha ng'obone address egende ekamwocha. That was your greatest mistake in your career. Why? Wayigiriza Bobi Wine okubeera omusajja omukozi ennyo. Wayigiriza omusajja gwali atosinga ebiseera ebyo tugambe kale okuyimba. Wamuyigiriza okugondera abantu n'okuba omusajja omukozi ennyo. And this is why Bobi Wine today has become an indelible artist. Atalivaawo obulamu bwonna. Ate nze nkimanyi bulungi nnyo nti ebintu ebimu Bobi Wine ono psychological abikozesa kukulumya. Nti gwe kyeweegomba asobola kino gw'obunozi gwe ng'olina kikolerera bukolezi nakikonako bukonyi bwe mpa. So Bobi Wine, I mean Bebekulu and the whole of fraternity n'abantu abakulu abakugoberera abo njala kukuwoningamu ekyo kimu nti waliwo ekintu ky'otaalaba. Bobi Wine's political career emutadde mu kifo ky'otasobola kuddamu kuzinnyawo na kigirade kuwunyirizaawo. Ng'omalaya waliwo nga w'okwana omukazi n'akugamba nze ne weefuse sisobola kukulagawo. There are some traces and paths Bobi Wine gy'ayinza okukwata nga tosobola na kuddamu kukwata lugendo olwo okuggyako ng'etugenza mu planet ndala oba ng'ensi eweddewo ogenda kuddamu statement eno. Bitibwa penge. Sigenda kuvuma muntu yenna ngenda kukubuulirira.
waliwo ekkubo Bobi Wine lyagenda okuddamu okukwata nga tosobola kuddamu kulikwatako mu bulamu bwo. Nze Rasta today am humbled. Gano bagayita mafuta ga Mwoyo Mutuukirivu aganjiwako kuba man. Saidi yo yalinga nnafu nnyo. Nze kakimanyi nti Saidi yayimidde olwa Malice. Nze kakimanyi nti Bebe Cool ozimbe kaliyo na Malice. Gwe musajja akola Malice. Era nze kakimanyi. Ndoza n'abali producer abamu oba presenter abamu abakasuku nti you're the main reason why abayimbi abamu music wabitazanya ku radio. Nze kachi mze manyo omutima gwoyinza okuinvestinga mu music career n'oba toyagala muntu solo mussa wansi n'afiirwa ddala obulamu bwe. Nze kachi manyi. You understand? Naye kati Buju Banton oyo manya akulumya omutwe. Bobi Wine njagala soke Bebe Cool njagala kubuzayo ekibuuzo kimu. This needs Google search. Soko gende ombeyo oluyimba Buju Banton lwakoze na mu Jamaica munne ever since bamuta. Kubanze bino banyi bikusinga ku inform disiba ku internet. Popcorn yasabye oluyimba ne Buju balumumye. Bini managa oluyimba ne Buju terunalabika. Bonte himself the general anoja oluyimba terunalabika. Mpayo oluyimba ever since the greatest Buju Banton bam release nze. Lwakoze no mu Jamaica munne wakawa. Mpayo nyimba satu na muyimbi ki. Our very own Rasta Kyagulanyi, our very own Kyagulanyi, a boy from Gomba Rasta. Gwaitanga DJ. Amenye record ye. Ayimbe ni idol. Sang in a process no. Ras. Mpayo mu Jamaica omwayi n'oluyimba ever since Buju bamuta. Okuva yakola concert ye ne album zikumenyera 3 ze yakafulumya mpa mu collaboration eriawo nti yamanyi nnyo efulumya nnyo Jamaica nga yimba n'omuntu omulala yenna. Zere zalina nze nzimanyi neze nkugambi si ye muntu agwikikako. It takes hard work. Bobanga byokola biri right ya Rasta mukama akugulira we kubu. A simple man from Magere. A simple man. Yeah, Buju Banton nakoze soundtrack ya Bad Boys. Tachimanyi idol wa mumanyi. Fena tumanyi obuzito bwa idol wa musajja oyo. A simple man from Magere. Era bukolabo bwali na butono nnyo bwa Mavado. Ate Mavado these are young kids. Era bazala banga bakwatide industry tagwikikako. Neze nkugambe Rasta. Gendo mbuzi. Musajja chiwano. Na udeda video ali agenda twada sende bayayi bene Buju bamushitopingirawo. Genda Rasta soko ngambe ekyanira kikoze. Kati Rasta kati kicho kyayagaliza Bobi Wine. Mukali akozisa akomazi. Muganda wange leka akusese. Kakusese mu Rasta. Kati Buju Banton mumasoka Buju Banton teyayimena muyimbi. Akimanyi yayimena mukulembeze. Beba makofinga zoima makasiga byawe bewa be yasomanga kawa babera nge Jamaica. Kino kiralanya kikwafu. Look at this man. Fangu gabozi Rasta go kubera eva kati Rasta teka kapuleka kitu kimu. Noza mbasajja baka ukano omusajja ono the only happiest man. Mumbuze lwaki kuba manyi Saidi ye nafu nnyo kati agenda kukwata ekifaananyi ekyo kati mumulinda kagenda kuddamu akoleyo kashokamu. Vakuina bobira sabaye mbokuba esibali MC Ibula uzi MC Ibula. Bobi Wine yabadde eri omusajja akola on stage Williams. Yalondodde Bobi Wine paka kumusanga ku street. Williams owakabye Jamaica akola on stage namukola ko shogo oli wano mbuli Ibula abadde sibaye ne Ibula sibanya atako nga simanyi Ibula mukasa. This kind of fokale no tule uwone bwa kwita ba mu Ibula mukasa. Kino ekintu kikwafu nnyo muzeeyi. Kino ekintu kirala. Era togeza ne weerijja. Ekyo kyo kikuwulya. Kaliya yaggwawo dda. Zinabone ngamba abasajja no Bobi Kaliya Bebe Cool yasaanawo dda. Ne bagamba nti nimba. Ate nze era mmanyi bulungi gye ne mukwano b'ensiiba amatawanya bakama b'ensiiba amasabasiriza mmanyi ndi munene nsijja mu kijja. Kubanze nsemagamba bivaawo bituukirira. Bamuziise yawe kicho kya banja Bobi Wine. Mukali yakukubya akusinze. Mbayo kolabo ya Bebe Cool gyakuzayi. Nakisajja kyayimba nakyo Nigeria kikolambo kiriawo kidwasi. Aina kolabo eno okusajja oku Nigeria guliawo. Kolabo kidwasi. Tambuli kivaamu. Ani mukenega mugobida kolabo za Bebe Cool zazakola n'abasajja bana abavudde ebweru. Obo nika mbabuzi. Mwesibe ku bigundi bya Mandela.
ndi Museveni gundi ayimba ne Mandela Mandela kali just kagundi kadiru kajja buzinga ka MTN katadde wenda aba wanti ne bagenda musajja waza alina musajja gwata mana ali awateeka amazimu mu nviri bamutasimanyi kizo lubega wabo simanyi basajja baveyo na nsibe bakukuli ne basunga ngazi kateya muzigene zimba because by then ile bali gundi ba MTN kitindu kyajja buzibu bagayi Mandela amanyi bebe kulunga mumanyirawo ngera wa mumanyi wakubaganya obufananye naye kubya akafananye awo musema tewaliwo vokuli muye musajja ali yajizimbide kumala temuddamu ne mutya temuddamu ne mutira ddala tibamukuba ne Mandela buli ayimba ne Mandela afuna ekifananye ku birthday kino kyajja muzika ddiruka MTN eva South Africa era gye batandika okulandalanda ebintu byabwe ne bajja ne bamukunagenda tewaliwo kyamaanyi kiri awo kyemuyiza kutyamu nti Meti Mandela vakubino ngabu jubando ni watu mati mumbete no mfurize wa East Africa wakati Bobi Wine wafuge gwanga kwa president wa East Africa yonna bujubando nyatumiza president wa East Africa bayimbe alesi wazo ku meeting akoda oba ku muntu ne yatumbe ekibina cha kampu na kituma gagamero nga bukimu ako poli gwe bata ndeta mu meeting akamu kamnya musoba mu magazine akamukulembeze wa president bakuvizo gendo mu meeting tawali chama nchamiza ku chati Mandela kali kajja buzika dili yabuli yayimba koyo gundi afune fanye Mandela kajoiza kungamba ki kali nalukwate na Mandela ina badamo baju bisao bagenda kudamo okuyimba tabani ya mumanyi teri na mumanyi ze temugezane badamne babalimba teri ya mumanyi kalo baddo kibaiti ndo bigitiru asinga Bobi Wine bebe kulu obunene bigitiru asinga Bobi Wine bebe kulu obunene uli yakubye simanyi party after party olimba ndalude bene India bebe kulu limba kirwa ino lwasoboka love yevi teru sobokanga luchali kuchideri rwabira Big Turiru is bigger than the Bebe Kulu. Mugende mulonye mukole ku research. Mule ku kitumbu wangu otambuza video. Na Bobi Wine yaso bien. Cheya sweta kan 15 lero. Mozo jibaja teriamu madi Big Turiru yaji mbabulira. Party after party. Zoita international recognition yagenze wala. Goba donje banyi Museveni yakwate emitwale nana ajiwa Bebe Kulu agenda agula awadi bagene katacha. Onako sare ekigoli nabaje mumma. Bamubba. Basu wasemukutu nagenda mukuba bamukuba baguni bakatacha bagenda genda sobemba bamuwa awadi. Ogo mwaka gomwalo na kusimayi kuzikubira mulonda ronda nyo musimayi Bebe Kulu uyasinga okuswala uyasale skati zino nagere tata karasa bideri gundi yero dia gulya gulide da gaudi nemulemo okujjayo bumuze ne bamukuba wasemugoma bamubole bakatasha bamukuba bagenda tuke bagule simanya bakuba muwawa bamubasente nenga chafa agulawa da sheke mukabiba kagameze enguzawa nenga chiche nnyo olwa basifunira kubwende pamaze kugulirira kali ya kuleme bakadi bibali balimba pate after pate goli ha olimba waya pana mlagani waya no sikano cha buju bandon ono mzisinka nadi ngusake atoli munafu nyo ngugambe katonda muzibu baga matake yatakiriwa naye omusajja katonda kye yakola Bobi Wine zange chanema buli kimu yakitukako Bobi Wine nabagamba nyiza nze namuna feeling agamba Bobi Wine atula awo nakola bwati nagambo sijja ko mudam nengera kola kintu kino kimumege kubaka di Bobi Wine nebuza n'okwebuza eyo contract Bobi Wine mitwalo 19 ja dole ja Rebel Salute jayimbira buli mwezi buli mwaka bamuteka ku gundi ayimba bali balusiyano ababi meava mu Afrika wanayimba ku Rebel Salute kati no bato mutute kiwundi kyo kala mene bitu bizibu bwempulira Big Eye ndino bamuganya omuyimba ku Freedom City ngali wate musajja ali eri president wa Fatu Chikirya mu Caribbean nizinte n'okuti ndira ddala n'okutya buli Bobi Wine omukola ebintu bine mugana okuyimba ngeri bamuyita Self Nervous nkwagala nyo rasta oyo mugana bamuyita Self Nervous nkwagala nyo ngenda kukola star Self Nervous muganda wange straight from Dubai ali awo muganda wange ngenda kukola star Self Nervous oyo Bobi Wine anyiza kali kamba sese mwali muzemo okulya Bebe Kulu nga yimbira abana Uganda mu diaspora koyo babu baninga tekyali muntu ayinza kulita kati waliwo promoter ayinza kulita Bebe Kulu e Bulaya bye yakubya obwavu ngenda mugamba bino ebintu Museveni musudie ne musudie musipiyo
bono mukuba bado genda ko sowa tacha asobola kulinnya kanyonyi kanya kalinya bageze mu tibbi akanya kalinya bageze mu tibbi kadiye ka music ko kafa ana kuluma bakingisa okogerwako mujikaina man kanibaya iPhone lenda tudembazima omusajja ono okumanya bade okumanya Bobi Wine ono asule eddalu kati omusajja we yawulira nti Bobi Wine akuta omwana wa Eddie Muto Dalton nkwagala nnyo muganda wange omusajja we yawulira Jesus Dalton omusajja we yawulira nti Bobi Wine akanaka Bobi Wine mu statement eno sharinga video eno omusajja we yawulira nti obwana bwa Bobi Wine busuubi bu surprising omwana wa Eddie Muto zemu statement eno sharinga statement eno omusajja we yawulira nti akanaka Bobi Wine buno busuubi buno obuto obumbejja bwafuwa people power ndi bu surprising omwana wa bodyguard wachaliwe Eddie Muto mwala wa Eddie Muto bumukoledde keeki yanyigira osebo omanje yagula iPhone X ngoze dereke bipese bisa mujiza obusimu Malcolm bwakwata Malcolm wali wano ngakatimba bolwatimba ka iPhone kajjewe guliri abana ba Bobi Wine okusurprising abana ba Eddie Muto nakwata kumutete ngamba mukatondo wa Israel ono musajja storage kakati ndachamumanyi ko muntu wakugulirira era nina abantu bemmanyi mu muyune bombo gira so kamba buze babe kuliza usizo muwala wetu kubanze nkumanyi olimbanya okuva okwata benzi logamba oje wadde mukazi wo ya benzi mazajja gwe yagala amawulire omwana onalimba kagali omusajja onalimba bannaye nze okuva okwata benzi Jojo wamba mpanike mbasaji zanza zilina wano mpanike naye mbanyi nyini benze logamba mbo mchala kale okumenya no mchala asobola gumira omusajja nga akola ebintu by'ekifere obira woti omusajja nakola post nenga akolimba takoze ebintu ebyo mbo because to the mother of my kid you loved me when I had nothing so when I have nothing to pay you but I have to give you only this car may Allah see us through until we live to serve our grandkids nakamba mukama katonda wa Isiraeli Chino chichi? Someone omukazi najja na comment and thank you my baby. Mwe kumelebe kwa chakulaji. Mugenda kukakasa magambe alternative mwinezi. Musindika leta butwa. Ibasi checho. Mwaka togenda kumakiriza kuyina aina dabuza video ena no mukazi yeja nateka kwa comment thank you my baby ezo results ngena mwagwa gwanga muzangena kola ka research nzema Peter Penge ngina kuno ezo results entufu kuba ye mumanyi kada yaka mbekire basona akataipinga mukapasiri pwao nakakuba ekifananyi era kile basoni aina mkwali wa mwita kile basoni ali akola obusati uzamugambe take away computer typing math kam science muyaye no masayona panga bana kajaba se what yate kidi wanataka odika muka tujja kuwakanya nagambo why ataddewo bubiri asinga nagamba kile basoni andiko ya mwe beta bele yituoniki wali silent majority na yetu jako nonyaleza utsedu irapo sio najitadde mu achieve eyopo sajade msaseta akabugundi kwa mobu TV wa mbuzu yako mbulake mukasa mze mbwagaza zeba Peter Penge ndaba wano ene ya TV yange tokenda kunkola wano sivao Ngongo. Nje manya chirunje chiri wano. Wanga. Sija kuzunga wangu fumdala. Wano. Eni biasi na jigamba buli interview milioni 8 10. Sida mubaki clip yo. Sija kumuchiwe.
Omwana wa Eddie Mutwe bamukolera ka birthday. Nagamba agenda kutamba uli nateka iPhone omwana wakoze birthday. Ata muliga Eddie Mutwe. Bana yo musajja. Kati Bobi Wine akulema toze omwana wa Eddie Mutwe. Nakulama. Wakoze kumwana wa Ashback. Kampi onoje ingire bwotyo. Kati yatinde. Bagala kudamu kulira dda kukinje bayita Bujubantu. Kati yacha Bujubantu. Era mumuulire. Kwati biro banje mutabuze video twetaka shares 15. Wako kanga muzangu wagala nnyo. Tamuza video mirundi 5 yakanega ttako. Ngenda kuba wa statement yake nokuddamu okukola ku mawulire mugimanyi? Agenda ku mawulire agambe, agenda kujja kifaananyi kya Bujubantu ne Bobi Wine agambe. Nti njagala Bobi Wine President Museveni. Nti asobodde okuyimba ko ne idol wange. What me right? Eyo. Ekifaananyi kya Bujubantu ne Bobi Wine. Agenda kukijja ku debate ye mulinde kagambe nti njagala Bobi Wine yeebase President Museveni. Kwa President Museveni yakubidde Bujubantu ne simu. Mayimba ko ne Bobi Wine. Ada kama sese. Mai wati enyale mukambo eza sise. Mai wati enyale mukambo eza sise bangu. Mugende mulabeka video ka King Michael. Bayisa ebintu bilaba bulala. Mugende mulabeka video ka King Michael ke yakoze. King Michael yagenze n'agamba nti yensonga lwaki abayimbi otaba ku TV nga twogera ebintu betategeera. Yabadde akuba bebe. Kuba mukimanyi bulungi bebe. Tuzabya mukubali mukubo lya Michael bambi obutamuwa ka sente. Kati Michael ngenda kuwa device yange bweti muganda wange. Zoli muganda wange Michael sikulinako obuzibu. Michael yakuba moko. Ejo vyaganda togenda mukavera Mickey Bricks. Gwe Michael oli muganda wange ngenda kuwa advice eno. Wakuba buli presenter bisiro vazi nagamba zemba kuba Uganda ba. Dagala soka sira bakuba dempya. Bawanti. Bulu inova mukubo. Bomolonye industry. Tumagala kwogera mazima. Lakwate mwagala kukiriza mazima nzo okuzanya olimba bebe kulezanya luyimba lwa Biniganda. How can you play baby cool songs otazanya luyimba lwa Biniganda? Mwana bebe atya nnyo kati yalabanga Bobi Wine kigaja adda ku Eddie Mutwe kati akana Eddie Mutwe bakakolera birthday. Nadduka magogula iPhone. Nena mujja kuba muwulira iPhone tatunajisasula kwanze mumanyi. Kati mumanyi wakyagala King Saha. King Saha chuchitufu ambi King Saha yayimbi. Yayimbira bebe kule ekiwatuli. Naka no musasula. Ile King Saha ngaye yogira King Saha yakube simu musajja nagamba bebe kune yekyanga mule nawo obanja nnyo. Ye bwacho je mizeje ku sente muzimu. Era nze nkimanyi. iPhone yetu tugenda kuginoonyereza ko duka kide wagigulamu. Nerisito ogituwe. Kwanze nkimanyi watya nnyo. Era mujja kuba muwulira kukyogamba omusajja ayizo gula iPhone yakakadde nga ate ngweze yakoleramu video bazibanja mitwala abira tazisasula. Wa bloko yo wa installments ebintu ebyo dabya bijja blocking waliwo amugamba nina kino. Era iPhone enzo kwesanga just yali yakubeera bwezi just awo. iPhone era muwala we biyeta ngina mutaddeko ka abantu abagenda okumulingiriza. Tulaba iPhone yagire kimayita girina. Tajirina. Taibe ko tasobola kuono nakakaddembwa bwa muwala we simu. Tasobola zemu manyi. Zengombe seza ngomkulemeze yapa zugula mutayiro. Neka kumanya mugamba sende yange zirira nagamba linda ko nemyo najisibe tayiro. Oyagala je wanonge nyumba etonyoga myo swaze. Ngomba nyina lichali ajja kunza sura. Myaka jiita tanzi. Takuze mbuze box ya tayiro. Zanga zigula mu box za tayiro. Teri kyawakana bubinyo ngaba kigu. Seta gendera kumanya muntu yezimba. Zishakola seta gamikwano jezimba. Njagala mikwano jezimba dda. Nembo oli mu process yezimba zinga duchaliwa kuki. Nina abana ogeno zisobwa. Kati nekwata ku kyagulanye. Serefuna abasingwagala nnyo. Bonna ba super charge abo uliriza. Oyo musajja. Mayino soko kuteeka mu sponsored by Kitumbuma. Oyo. iPhone yali ya kamera. iPhone ya Doni nasa yajimuwa bamu kube mitwale juwere 5 bagula award balacho bamubba.
Bagadasha bamuba. Sina interview se netaga wamwe. Ojo ntiba mukulu balamu. Mani ko oli kana mani manji nnyo. Soja mugenda gakolera. Era nja kukubira simu mu inbox. Amani manji nnyo ganti mani nja gakolera balamu. Era nja kukonda ko mu inbox. Waga amani agange manji nnyo. Gali constant ever stable. Nemutabali wange yavuze emyaka 3 ngenda mugulya akamotoka nkolere challenge ngenda gera ali mutabali wange mugulya akamotoka buno Toyota yavuze emyaka 6 omuto basi de na jigula akamotoka ke nkatwale ngatekeyo ngobo mwana wa iPhone zo ekamugulire motoka myaka 6 azanyire muri nenga nize sense webize Benz je twawa ni kalili dama. Niko na dizi ndio wana. Banda ke mwana video uzo ya 15. Eso boroziwe za manja biba kwa vina manji. Tebalina kweli jakuno mwaka. Bakomerera mpaka tunalonda nga sisa mukono. Ozo chomba la yirira bakomerera tibedi amanje basajja bo bagambe manje. Myaka munyana. Uli kujitimba kuna manje. Njanga msabola kano. Nzane wo budde. Mengo nokola video uli kana ku kibedi kicho tugamba. You run out of ideas. Amanje okozesa manje ni what timing mwa time. Banange netaga serious 10 mega. Nige mirundi 10 teri agenda kuozesa. Goyaka kubera munseno nga serebwa postinga motoka nga siyo mukazi ne basa. Atani badda mu kisenge namugamba ate wajinsubiza ate bikoze bicha kati wakitojimba ndali tirindako watufune ratings mu 7 wali bikoze bicha ate nyiku. Nga tada one comment mu motoka nga siyo yalite. Kamo kana kakusenda kali yao kamyofu. Kamutabani wan kali yao. Ravi vano ngina kaba twala ko kali wano mu parking myaka 6. Mo kabo no butono. Abero mu baleme mujoga bana abawarabu. Vile twalifuna. Sisola kulia manange iPhone kuba bano zabwe. Bana bazanyisa game nakuba bimanyi babita simanyisi baba Simpson. Bukatuni baita simanyi Simpson. Netaga chia 15 abasajja mubagamba manyi manje agali wanu bana manyi manje nnyo temujja kugasobola bannange just kunyigambunyisi kakamula linga kantu kafuna mu budde ati bebe kulya zyo postizo nazo neza bebe kulya zyo postizo neza bujo bato nazi sango kati aido wa mujaye Olabange ya Imenestani. Gwe. Bebe kurusewa. Aido wa mchayo olabange ya Imenestani. Aido wa mchaye. Waja kubera wakasira kujjo kutambula ogende wa bebe wa Bobi Wine muganda wange bebe kulu nkuoni nga. Ofukamile ku mavivigo gambe muganda wange ondeze emyaka gyonna. Ono Bobi Wine ajona abakazi abavamu nabane basoka bafina masanyalaza China nabana oyo. Muneba mzade ku committee yimbira mu 7 nabana zikulie no mumbina bina. Bobi Wine asoboka. Tulya gundi yo. Jota bana okambufina masanyalaza nabana zimulie no before atenda kolola nkolole. Muno ya tunuli abantu. Tunuli abantu babya nabo semwe mugundi ya mu 7. Bo tunulire go barabi. Bobi Wine abakoseza buli chemu tasobola zukusiza buli musu. Buli musu. Buli musugo naguzukusi nganda wangu kutuli abantu boba nabo waje siba wini nwanje abasagala Why waje siba wini nwanje mbufina masanyalaze buno obukokolo tabeje mizatugamba abafina masanyalaze bebe dago kuba mu ano mu abafina masanyalaze mu kuba Agenda kwa video agambe mkulembeze gwanga nti no this boy is inciting violence. Are you inciting violence?
Nzema iwa ke sensitize people babuli abazibadi Kyagulanyi atambula. Era Kyagulanyi atambula. In real life atambula. Nemuyinza kutujja kumulamwa. Obudde buweddeyo. Gwenda ku kitumbu wawe kama gwenda ku kintu. Biona bira zo dokuba kafali nabadde ku wali muzerino. Tota inacho ngamba la sitakale mwana. Ngaba kakatsia. Wanso azanyole tebyokola nonda bango nso azizanyola star. Tota inacho ngamba. Wambikinga nga apu nga nkuba Bobi Wine. Emyaka nga 16. Obadde ompe ombikinga apu nga nkukubira omulabe. Leka linange sawa. Bobi Wine ante ko olwendo lwotuzi. Ngutwale mu ekirinnya muzika. Mundu zabazaba utitwaininga kwefugira. Sitani gwensinzo mumanye gwe. Nge wangamba ngata kukokoze kasufu. Kadanga bekolera mananga bae mamu yawo ngafune simu okuvelie wamwe magere gazingamba nti muganda yenkanu kabala gavu. Nemba siwo zebi kwa mulyo mulino kubalansinga. At some point omulyo tulino kubalansinga. There will never be any mighty thing. Nange neta ngawo gamba nokuba butyone. Msabula. Emundu zabazaba ojikola je? Etera ne kwefukira. Abakazi bemulina nti fina amasanyalaze n'abaana agenda kukolola nkolole. Ono yalina kyayinza otugamba. Yali awo abuna fina gyezaleeta sidi agenda muzinako bbaawe. Oyo atubuulira kyoyo. Ajja kudda ku bino bisekandi bagenda okuzina amazina gaabwe bino busimanya kawansi bagende bamuteekemuko ka section nti oyo mumpitire. Bamutwale bamuzinire mu biyungu. Sekandi asobola okugenda mulungi bamukuba ekifaananyi era agenda bugenzi mu bazimba ennyumba ine ennyumba ziri ziti nnene be babbeesereza gavumenti. Era fina amasannyalaze ojja kuba bali awo bakututte mu kiggalaji. Yeboleze engoye za sekandi. Sekandi ayinza okutwala mulungi gwe fina amasannyalaze ejja kuzinira mu ggalaji. Tosobola nakuzina omusajja asobola oyo kati sekandi agenda kubeera ogenda kuddawa kubeera akasente emitwalo nga gumu ogwa dola gamba omukwatirire mu mabeere. Yo nayo struggle. Tuli mu struggle. Nolio vubuka buli eyo bwekyanga bwagala tudeza mu 7. Ojero kino nkiruddemu manyi kye mwagala ekyo si kyangu. Namwegendereze mwebwereremu. Zmanyi ndabira bala. Mwebwereremu. Mali nange mbasa mutambulize video yange naweze shares 15 kuno tukolere kuli koledi. Shares 15. Tusobola zifuna. Nzenze kagwe mwasigaza baba limba. Nzenze kamwe gwaganga amuza Fred Lumbuye. Ashibaka kato wakenza. Abala siba mani mkulu gasumba bebe mwasigaza basukago. Abala siba mani. Tulinze mbaga yose abajugusondere sebo weso mukazi w'ekitiibwa. Tulinze mbaga sebo enemenye ebitooke. Tukulinze sebo azo mweze ekitiibwa. Neze ndaba akunkumuse. Nze ndaba akunkumuse. Bano muzadde mu bangi rasita. Jaga bwikola embaga ndikuleka. Kola embaga nkuleka. Nkutuma batasobola. Chiringa wogamba omusamize wako gamba tugendo lete linyo lya gonya bakutumye kufa. Kali gwe mutume embaga. Why? Spice dana ali ndeko zine songa nkulu nnyo. Bajja mwogera kwa nikati. Spice dana ajja kumwogerwako kwa nikati. Big up Anatalia Ozi. Nezahala toto. Spice dana bajja mwogera ku anikati. Chiwa nnyo.
Sabi ka umaliza kugamba nti basi sente zange. Wana kwa video hii live. Mojua kumanya ndi sente zange nzeta. Kojo mugezi mwagala nnyo. Kachumba yasinga. Semu nyampi. Andi bwe buzibe tulina mu struggle. Bwe buzibe tulina mu struggle simu nyampi. Kachumba alikiria. Banage mbega ide mwenda abadde ku video yange no bachagira. Cheri emirundi 10 ngole record ya shares 15. Awulire. Bakafune kwagala kafuna. Byagala video zino. Twagala video zino zitambule nnyo kusinga music we. Bajja musomako ku byapa. Gwe abaliddawo bali musomako. Abaliddawo bali musomako. Abaliddawo bali musomako. Yakagambe cyane. Kakampo. Mwe. Kakamere cyali yo kakampo. Najja uliranga. Denga simanyi kaliro kali mu people power. Fabio sinanga bava mu nnaku. Sagirinya akabi. Ogambe oli rede? Nomani wakabi. Tony bahati yampa sente. Nabo ba milioni ya milioni bayi. Nyenzi kwatira nenzi wereza bamasikini. Mwengo ya milioni yeji ba milioni ya milioni bahati nenzi wereza nemba nenzi wa masikini. Ali wanasabilizana ibo tuingira tugula amata muzungu. Milioni moja sikendo kama mafuta kevuga ngenda wali kulaba abana bayi kusoma. Milioni mwinga sechi. Ekola amakulu ku bantu abamwe abagula za iPhone. Za iPhone expenditure manyi. Banage mbega ide mwena mutambulize ka video kano. Omanyi kisinga okunsanyusa baganda bange mwena ate nekira banage nsaba unity. Tuve kati mbyo mukudda ku basajja waiso ketuba veku. Nsaba unity. Baganda bange mujja mu bungi. Kyagulanyi wabera alina ka video kakoze mu katambuze. Zake. Joero Senyonyi. Abantu bonna ba activist muwagire. Mutambuze information kuba government ka blocking information tewabira ku kyebayita awareness. Mukama tuwede social media ne chat yakuloza kyagulanya asiba charginga akasimuke. Bwe bamugalya mu motoka n'ateka live bannange basaji sobisika bali wano batusazeko mutuyambe. Social media zibudde abantu amaaso. Wane oba tulemesa wano. Tuwedde. Wane ba tulemesa wano. Tuwedde. Gomanyi wachibwe bwana charginga nye sima tamba ne power bank. Buli wasange sasage ngagenda live. Bwe live mulaba babano basibe wano ezibula amaaso azibula abantu amaaso. Bali ndambu bu NBS bwakugulawo ni bubukedde bikoze bitya we bwe wabakulinda bukedde sigate bamutemula. Nesoka natulaga no tino obulambe buli mumatiga. Sovula basiba baganda banje nyiga shares emirundi 10 teri agenda kusiba. Nzokuoza kuba kwange. Wala wagenda kugamba ati no video kula kikuwoloyo. Biebyo. Moyo kwa ganga musaba akola video nga muyika. Tabulina kubira ku video zange zokkawe mutimu bungi muwagira abaana aba moyo kwa ganga musaba lumbuye. Mujje bobule baba yita ne mugere muliza information zipa twetaga tusigaze emyezi mitono unity. Segirinya bwagikola mudduke. Gashumba mubereyo mu bungi ngawe muzze. Bine mtusibya kuya nogamba muzinga gawaze ndikawenja ze bambita penge ze singa aba no. Bulaba omuntu with the right course dukula be. Sabiso giye gitambuze. Sisara kubera bezwa notize penge. No, zinabira bana badabiro bicyali makuru. Wenda bo mwana asobola okuweleza enkiranga nze ndi busy nonya kyeyo. Mugende muwulirize. Bwaba ne information entuufu mutambuze. Ndiri kubira kunyuka bino bintu. Niza bulinzi butwa abana mudduke amuza akoze video mu mutambuze. Lumbu yakoze video mutambuze. Segirinya mutambuze. Twetaga unique kutusiwaze emyezi mitono. Tulina kweyawula mtu twata okuntu gwaffe ku internet kunonga kukwa. Ngane bagala kugulirira abantu bali ku internet basobola balina okugulirira abafani ate nga bebasinga obungi bana bawa sente mmeka. Kuba ne mu bafani mulimu abayiga betukola. Mala bapenge takozenga video nga yejja kujja ka video ka yogire bya yogire. Kachibategeza ati government esigalidde kugula abafani ne basobola bali bameka.
Kino mwana tango kuchitibe namuga mutambuza video za kijja kubanga kikyali kuffe kiri ku bantu nga tona nakwera likira ndibagenda gula penge balina kwera likira ba stopping abachamu abatambuza information baleme ku stopping anza akola bwenti oba amuzo oba balumbuye no ba stopping mwe abatambuza information kwa mugitambuza ekitasobokera ko ddala Kyagulanyi bwagikola mujiduse tamukiza mukulembeze waffe na ule mukulembeze waffe linga yewe bambi ali mugamba share this video bwebweni kayegayirira mu motoka bambi amusibiddeyo share this video no tamukiza kwegayirira mutambuze nti bagala kumukuba kijja kutuuka ekiseera nga tekiri kuffe babukola kiri kummwe baba stoppinze bacha kinaba tekijja kubanya kijja kwate kyasoboka basi baza bacho ba stopping English please penga from Arua berayo sije twafira omuvuzi waffe w'emmotoka yali avuga Kyagulanyi mwe twabakolimira kudamuna kumbulyo from Arua wafira driver waffe Kawuma bereyo amuvuga mu central ngate bannamukuba masasi namwe twabalekera ekikolimo from Arua what were you doing mwakola kicho mwakolwa okutaasa obulamu bwa Kyagulanyi waffe ne driver waffe Kawuma yafa yeah very sina vuziwo njogeza luzungu lwasaka uma chia the information za sina vuziwo wano omusajja amuyita Uganet Riboti uyo muganda wange bamuyita Cyrus omukongozi Cyrus ali mmalu mu muganda wange omukongozi Cyrus gwe nalagekuya kati kwebagenda ka Uganet Riboti ne wakola mu video ngobo nga mutambuza information. Is this not about being selfish? I'm not selfish. But when I come and put the... Akumanze singa ze munegeza no kunegereza baganda ba. Nze musajja wadde buli muntu ono platform ne bannefuulira. Kubanza sikirinako obuzibu kusika muntu ku mukono mugamba nti yo muwagira sirina kizibu kyonna gamba muntu muwagira. Abantu balina just selfish motions intentions zawe batuukeyo gye mbatuusiza. Then they want to stab me in the back. Nze nena unya bafune moja. Kubanze wajja obunda nguyagala nkuyambe nenkulaga abantu nenkusomesa nenkuyigiriza nenkulaga abantu kubanze manyi bafani bayizo okwagala kuba nti ndo bakulabe ne pengi ne bakwagala nawe lotandika ekintu kyo kayate ukyotuukeyo nondabanga atenza omukyamu nenze nakigambe kito kijja kunstopinga kuwamba abantu muwagire buli mwana muwagire buli golaba muwagire buli golaba w'omutima Allah jatujja ajingireyo wagira buli golaba nga talina intention za kustabinga munne emyoyo emiruvu egyo zingana naye nze tewali muntu gwe sikuteeko and I have no problem baba bachajja manyi waliwo abajja kweta karakta yange bajiyumunguze mbakwate yaabwe anya kuba sikyali mawulire anymore maybe nja kubeera legend bojiwata abaana babibajja bino biringa mupiira gwa musikisaawe balonado bafa I know time will come nga sikyabisobola bino ebintu yasi ndi mu family zange twagamba myaka 10 nabeeranga ku internet sisobola era nja kuba nabidduka mudda ne wajja kubeera wera abaana bakola ebintu byabwe so kyova baze nsiba ngamba muwagire tekirina okoleza akasubbaawo akandenda okoleza kanenda tekirina buzibu tekijjawo kuba nti eno kando nfu tulina okukoleza ffe n'obusubu aba bannaffe tubeereko kyova nsiba mbegerya mutambuze message zino mutambuze bwe mulaba omulala atakoze mumuwagire bwe mulaba mugende nze sirinaako bino mbusa osanga abantu bamuwongo bunafuna miyomi be batandika okuleeta mwezi endowooza zaabwe ez'ekiyungwe nenze bwekuba nti kuwagira kulaga abantu sikirinaako buzibu I've always supported anyone mbagala nnyo mwenna abaganda bange ku ntobo y'omutima gwange mwenna abannayuganda bawagira penge abawagira enkulaakulana abawagira Kyagulanyi abawagira abaana bakola mu video bwempawalinga abasomi ba Fahadi olwo Fahadi bempulira e Canada abavubuka nabo b'amaanyi mukiwagire mupushinga information twetaaga just unity emyaka tuyina emyezi tusigaza mitono unity. When we come up with a big force, we ne force ez'amaanyi bwezi tujja kufa ku wetutuuka nze mbagambi no negwe tebereza mtu ina abantu kati tugambe lesse tulina ndabaka abantu 105 105 ebe singa buli muntu anyize emirundi 5 information ene inza tuukawa information inza kutuukawa eno ninga option weri siwe gamba nti video genda kujetike kumenye just kunyiga just kapesa mti ti no kana okola ebirala just take seconds seconds no genda tabala genda kuzasuza sente tabala genda kukola ki no genda mulika abantu 15 imagine singa mu adebuli omanyi zeke emirundi 5 kwa abantu zibira gundi mmeka information ebe eri buli wamu no gende wamu egwaganga Hamza no gende wa Basegiri no gende wa Bobi Wine no gende wa Joel Senyo no gende wa tugambe Segona ngokola the same thing
kibeera kyamaanyi nnyo. Nange baganda bange mbaagala nnyo, nsigadde penge. Mutambulize vidiyo eno egere muni amawanga. Mukama jabba kyonna kye musinga okuba nga mwagala mwenna. Haleluya. Mukama abaagala nnyo bannange.